Ugandan lifestyle kutubera amanya nze mbera wasu yomani lukutu sako ebyo bieno kubango umanya nsubira muli bulungi. Fulufiga ya vudeyo ne yegane ebigambo ebiyitingana ku social media nti bibye. Fulufiga akatambi kali bwo kawulira obulungi nkakasa mwaka uliddeko kuba mwaka sharinze nnyo. Akatambi ako kawulira nga eddoboozi lya Fulufiga yennyini n'oluzungu lw'olufulu atera okwogera. Yennyini kuba yagabye bano abantu teba appreciate. Kikulu oluzungu si lulimi lwaffe ne luli official. Kyova laba tulina okuyiga mu mbeera y'esoboka ate bwe tuli n'okommunicating ete n'abantu. Munnange Fulufiga mu katambi ako awulirwa nga akiikira ba NRM ensingo n'omusajja w'ebisaati oba musajja ki w'ebisaati alabika bbala mbwe babategeeza y'alina ebisaati wano yekka gwe boogerako ennyo. Fulufiga ng'akolima nga yeewuunya bannakibiina obutabasembeza ku ssaawa esembayo. Bino byaliwo ddi? Kakatambi kano kaliikinga President Yoweri Kaguta Museveni lwe yava eri akitula bana NRM bagiyise the victory entry, the return of Kaguta from Rwakitura to Kampala. Ne mbuuza nga ddi we yali afulumye. Museveni ne bwasigale Rwakitura asobola ofuka eggwanga nga taze Kampala. Ekimuleete Kampala kiba kimu nti aba alina okujja na meetinga abantu b'enjawulo ba diplomats of which tebajja gaya Rwakitura. Naye Rwakitura alina buli kimu ekyetaagisa okusigala ng'eggwanga alifuga nga taze na Kampala. Kati ya usala bodi litani ya nalabila dadalanga umusaji ya liwa alikuwa ya tufuga mbisila vyo kuna kuna ngatele ya nyenga ya dechigamu nga ali uwe nyinga ulitumeji kina masa hachimanyi. Kati sinari ya liwo omukuru oyo Fulufiga ayomba agama nti chivi nyo nti zake nukwela 12 ngensiyo ni chima ni president ya wangu ni. Na ye chivi nyo kubanga president wako zente kateke mkumi yao bongaba Fulufiga bagyo isimola kisesi na abalala ne batabayita ne batabayivaitinga yadde nti kale bamujje muyimirire ko side za Museveni bwana abayitawo mu muwubire oba mubere mu kafe kati Museveni okitegedde oba embeera eyo n'akomplain nga n'agamba nti n'akasente bannafuna abantu manyi bagagga tebayinaamu yadde ekikumi obwavu bubaluma bayiyewo emibiri n'emigongo enzi ne bakyawa olwa gavumenti naye mbu kusaabayo okugawa n'omugaati bara nso kuba senzo oruti naagamba nti babi nnyonnyonnyo. Bwe yabadde ayogera message eno kiraga nti yabadde alina forum kwagiteeka oba yabadde alina abantu bagigamba ababe abawamu omanyi oba oyogera ebintu ebimu musokwanga muli mu community naye nga olusi temukwatagana si mwenna naye nga temukiraga nnyo naye obeera ng'oyinako ne gwe weesiga omunnyonnyola ebintu ebyabya kati bambi akatambi kano kalina okuba nga kabadirict yabadde nabannyonnyola message eyo nga byogera eva ku mutima nekateebwa bwe kateebwa nekata niko okusaasaana nga kalaga nti akomplaininga agamba they have worked for the victory of President Museveni 2026 naye mbu tebakyafiibwako basuliddwa ku mabbali. Abaffe mtu ajja kukubuuza ekibuuzo ekisooka nti bameka President Museveni bakoze nabo nga ajja basuula ekyo kimu era bangi bagenze. Ekyokubiri omuntu ajja kukubuuza nti omugaso gw'aba bloggers ba NRM gwali mugaso ki? Ba bloggers bangi essaawa zino tebakyalina mugaso ku bitongole eby'enjawulo. Omulimu gwabwe gwayita abaali bannamawulire ne bavaamu ne bafuuka ba personal blogger b'ebitongole ebyo ebyali bannabyabufuzi abo bagenda kugwa. Lwaki? Bangi bafokasi bava ku kibali baliko kubanga obera blogger tuba bana maulire you have to report ebifero n'ebifero chivalo uzu tukurashinga na mwe olina gamba ema yogere ebituufu ebyabadde mu kulonda njogere ebituufu ki byobotegeeza kubanga bwoba oli muna maulire o reportinga ebyo ebiri official akujja ngukola kibaita investigative journalism neto reportinga kyotakola ki kati babaka mabanga bya langi lya byebyo mwe mumbuza njogere ki kyemmanyi okitegede bwe kibanga TV enamba yeggwanga National TV yogedde ekyo kuize blogger kukwogera kyotakola ki kati tuba bannamawulire kati bablogga azibangi
ba ashbaga bavaamu ne bagenda omulimu ne basasula bakolere president Museveni bakuze I think omulimu gwe guwedde tebakyabeeta kati balowooza ku Buganda yabakubye kalulu balowooza ku butya bagenda okukwatamu ekiro kino paka 2026 balowooza butya bwe bagenda okuddamu bawambe Buganda balowooza butya bwe bagenda okuleeta omusika ayinza okusikira president 2026 oba balowooza butya banaddamu okuwangula akalulu ka 2026 bye batandisalowoozaako balowooza biki balina okukolera abantu okuddamu bafune popularity mu public kubaka popularity eyo tebakyagirina mwawona bye ngaakomawoyo e Kampala kaba tebamuliiko ndira mu Buganda wano kati president bye tubyalowooza caucus byerowooza neke simanya seke bye balowooza alowooza butya bwanaakomyo bannaabakoba mu kintu bye baakuba tekyayina budde bulowooza kumbu. Mujukira no mchara bani for yes Fulfiger. Ne bali balochinga manifesto. Ati ya yingira yote yatuka yakoma ku mulyango. Mubijukira byaliwo. So no lwecho emera yeyo ndoza buli mwama nye wa ino kwekwata. Bobango kulira omuntu bena ngane mission. Fena tukulagana abantu ne buli gokulagana yoba ne mission nacho kulagana oyo muntu. Ne mikono jetuna tuna mikono because of reasons. Si buli omuntu amalaga bela mukwano gwo. Omuntu aba kyali olw'ensonga bwensi bwetu bwino tambula you be my friend because of a reason olaba n'okukwana abantu bakyusamu bantu bakubona nsonga bakubona business oli akwagala abuuza gundi mwagala mwagala kuki kino ne kino ne kino singa bigaana ekolagana ebiseera bisinga abantu efa kati baali babeetaaga kuba kubira kikopo kukakanya Bobi Wine Bobi Wine n'abalemere okukakanya kikisooka Baba omulimu mu kuba ekikopo mufuna obuwanguzi mu Buganda omusajja agenda bagamba mu Buganda mwabujjawo obuwanguzi bwabalimu leeta buli kyesi gwe baba omulimu gwe NRM gwabalimu okukola nga bloga kubanga ayuza abantu zabadde nfu abantu abalonze Museveni tebamulonze because of ba bloggers bano never abantu abalonze Museveni bamulonze olw'ensonga zaabwe so tewali lunaku lunza kera kumatia isimola access inayogera ku president nengera ni mwagala never oba Fulfiger taina chaiza kumatiza about this government je yakamala mu miezi 3 agenda kungamba ki nothing but jo agenda kungamba ki taina chaiza kungamba ndironda mu 7 ne mulonda tekisoboka oba mfuna sobo tunulira embere baddewo nti but bloggers but they cannot influence. Tebas I don't even believe what they are doing. We are doing wrong. So we are influencing. Did you know that? Around the show, Akalu barita kabu, koka, buliomi barita kake. Abantu when they are Museveni, they are doing wrong. So we are doing bidala nyu. Tango doi, we are Lumumba. So we are going to Emma. Londa Museveni, ne Londa. Kubanga walu de mchiru de ino ichata. Bia oge na mambi kaka saroja zimurindo. Uhuru. Nebebe kuru hawa ina cha oge de kandlise. Na ima nubwa Fulfiger. So, bwema mwina cha mwari ya, mwari ya chango chango. Kati ya basaji ya kubati, mumuvingo on, mudemu public. Eche minti public mwaji manjida bubi nyo. Obo mfuna, mwaji samu wa masu. Kati yao, those are the repercussions. Uloto jamudi lingana miyekira, bandamaji, they don't know. Mamu finga na bigenda maso. Bwebali wabaita zivati dani wabaita. Nzema Emmanuel.